Pulogulaamu Oluganda Lugagga olina ekigambo Emmanuel mu ssaayansa. Nyumirwa engero muli ebisoko, enfumo muli ebisoko n'engero ensonge, omuli amakulu amakusike n'ekigambo Emmanuel mu ssaayansa. Olufumu lwaffe lugamba nti wango mu nnyumba ya Wakayima gy'otega amaggwa gye bakugobera. Awo lwatuuka nga Wango ayagala kulya Wakayima. Wango yalaba Wakayima agenze okwota akasana ku kasozi akali kaliraanye amaka ge, nga yeefukitika mu nnyumba ya Wakayima ng'akona bekyekyererekyekye. Bagamba nti kalina abiri olwo n'ejjinja nga kalaba. Kazi Wakayima Wango amulengedde ng'ayingira mu nju ye. Wakayima ng'asalamu gakubeerera ddala ku kasozi okutuuka obudde bwe bunaamenyeeka. Awo nga mu kirabiriza bazaana Wakayima yadda eka. Bwe yatuuka okumpi n'enju ye n'atandika okwogerera waggulu nti nze bwe mba ngenda okuyingira mu nju yange n'ennyumba yange ngiyita, bwe mpitaba nga manya nti mu nju temuli mutawaana, naye bwe tempitaba nga manya nti mu nju yange mulimu omutawaana. Wakayima kyeyava atandika okweyisaayisa nti nju yange nga tawuleyo kanyego ko ye nti enju yange nga tempitaba gamba mulimu omutawaana. Kazi bino byonna Wakayima abyogera ng'asula mu matu ga Wango. Wango mu mwoyo gwe nti otyo kakubye, leka mbitabe Wakayima alowooze nti mu nju ye kiri mulaala ajje mu bwebwene. Kyeyava ayitaba nti olwawulira Wango ng'ayitabye Wakayima ng'amukubira ndolo nti ab'ekyalo mujje munnyambe omubbi wuuno yannyingiridde dda mu nnyumba yange. Bairwana Wakayima olwawulira enduulu bajja nabbu gisimufungize nga babagalidde embukuli z'emiggo n'amafumu nga bazingiza nnyumba ya Wakayima. Wango agenda okufubutuka okuva mu nju adduke, abaddukize yabagwa mu ttaano nga bakuba oyo okumuleka mu kkubiro ku Wakayima nti leka okirabe ekisibye omufu amagulu ng'agenda okudduka. Naye nga bwe yali talina kyajje mu nnyumba ya Wakayima omutaka ne bamusonyiwa, naye Wango yaswala olusuwala luli awo okuva olwo ng'agwa ku Wakayima. Era ekiro ekyo ejjayi yabinnyika mu nsuwa n'aseebuka ku kyalo anti n'okwala nga takyala mu banne. Yakuyiga ki ebiri mu lufumu luno? Bannange, ekyokuyiga ekisooka kirungi omuntu bulijjo abeere n'amagezi agamanyi okutetenkanya. Amagezi ag'engeri eyo gamuwonya nnyo emitawaana aye ne gamufunyisa ebirungi nkumu. Omuntu atamala kwefumiitiriza ku bintu by'awulira naye n'akola bukozi nga bwe bamugambye atera okugwa ku mitawaana. Abantu ab'enkwe bamanyi nnyo okutega bannaabwe mu bigambo oba mu bikolwa balyoke babakwate emisango. Laba Wango bw'ayitaba ng'alowooza nti ajja kukwasa Wakayima n'atamanya nti Wakayima yali amuteze katego. Leka kale tulowooze nti ennyumba ya Wakayima butuufu yamalanga kuyitaba ng'agiyise. Wango lwaki yalowooza nti eddoboozi lye bw'ayitaba lifaanana ngeri ennyumba ya Wakayima? Wano Wango teyamala kwefumiitiriza nga tannasalawo kuyitaba. Abaganda bagamba nti gy'otega amaggwa gye bakugobera nti era akufumbira ey'omutwe nawe omufumbira ya bigere mwenna ne mwenkanya evvumbe. Amagezi ga Wango ge yali alowooza okuyitamu ali Wakayima ate ge gaamusuula. Olufumu luno lukola bula nti tonyoomeranga bantu batono mu kikula. Okubeera abatono mu mubiri tekibagana kubeera bagezi nnyo ate mpozi n'okusinga abantu bangi abatazisikamu mu maaso ku lw'ekikula kyabwe. Kigambo Emmanuel mu ssaayansa g'emannya 0704-321-793 oba 0781-542-45 oba 0794-584-124. Mweraba, tuladdamu.